Jatango moya tuse yewabera wenjawulo Jatango moya tuse yewabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Oluganda Mukama yeebazibwe nsanso balaba wano ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yinza omumbejja wa Yesu NKSM. Neebaza Mukama nti annonze okwogerako eri abatukuvu be, si lw'amaanyi si lwa buyinza naye olw'ekisangulumiza Mukama. Mwasize mutya era mwasibye mutya, kansubira nti ffenna tuli bulungi weewaawo nange ekitiibwa nkiddiza Mukama nti ankumye eno ndi bulungi. Yes, omupiira yakatwegattako tusanyusa okulaba mukwano bulira eddembe wano ku mumbejja wa Yesu tubaako n'ekigambo kya Mukama na byonna ebikwatagana ku Mukama nga bwe tuba tusobodde mu linnya lya Yesu Kristo olunaku olwaleero. So muneegatteko nate era wiiki eno tutandise wiiki yaffe empya, ewiiki egamba nti amaanyi ga Mukama Katonda oba amaanyi ga Katonda gawokyusa. So nsaba tuyige tuwulire ku bubaka buno tubugendereko tubutambuliremu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abampeera omukisa Mukama buli atwegattako omupya tewerabira mukwano commentinga likinga oluvannyuma subscribing sharingirako munno. Mukama agenda kunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbaagala nnyo naye Mukama yasinga okutwagala. Sina kyakubawa obuleka okubeewekwasa okukwasa Mukama naba nkolera obulungi. Muneegatteko tutambulire wamu omupya waku munno. Mbagaliza olunaku olulungi katugende mu maaso. Amaanyi ga Katonda agakyusa. Mukama tukusiima, Mukama tukusinza, Mukama tukwebaza olw'ekigambo kye tuweereddwa. Oyogedde ku maanyi go, oyogedde ku maanyi go, oyogedde ku maanyi go, oyogedde ku maanyi go, oyogedde ku maanyi go agakyusa.
Imana
manyi tuvuddeyo nga tukkiriza nti Mukama Katonda waffe w'amaanyi asobola okukola buli kimu kye twetaaga mu linnya lya Yesu Kristo. Olaba yatulokola kitegeeza akola ekisinga so omupiira katwegattako nsaba n'obwongefu likinga commentinga subscribinga oluvannyuma osheeringa mukadde wange wabulinako akomawo buli ssaawa mbaagala nnyo nakumenasinga okutwagala ekyenkanyi mbaagaliza olunaku olulungi olw'essanyu ekigambo kye kitubeeremu kitutuulemu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsigadde nze omumbejja wa Yesu enikesse mukuloweeza omumbejja wa Yesu lift up your faith ota shalom shalom ndawe ebiwonvu kanjukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge